Manya abantu tugenda ne twerabira nnyo abantu bano muzinzi munene nnyo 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 kufa okubeera wano njagala bataata bano buli omu ababulira erinnya lye kubanga muyinza okubanga mwagawulirako naye muntu temukola ki temumanyi taata weyanjule bweyanjuzi erinnya lyo kwekali Haji Kasim Muwanga ya person wa ba veteran historical veteran na ba bisatu mukaga Masulita mulite kama wange bisatu mumeka mumka kuna moso alikuchitanda wapi bila chukubena tat izemu rangira samindi washaja chama nyuwa vice chairman wa Kasim Muwanga eh era kweba zokujana kwanda kweba ko Niwaja wanone tushanuka ni tushanuka. Mutama mweba za kukukonya. Hei. Amina. Apele tamamu. Mzuri. Pole kazi. Sana. Tukuombee Mungu, tukufanyie kazi mzuri. Tena tutafanya zaidi. Linye liange, ndechivoka. John Kikonyogo. Omusajja, yalimu mkambie mundu lana. Ngapende John chatuka ya tukulembira. Ndi msajja wa Kabaka ezati bobita. Oye mumanyi. Ndi historical. Historical. Afande weba nokuja. Ngali. Sirina bingi byaffe twabi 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 mara. Amina. Njagadde abantu bano mbalabe bannange ate tubasiime. Baga anti usima basi moko zechi. Na ya batu wanu tuwasime. Batu wanu batu kolido mulimu guamanyi nyo. Elate tuvudetu wanga tusobolo kubela wano. Elanja gala kafana nyikani. Nemuzei njamula gako mgenji. Basajabu bachari yo. Tuline ngudeze tuite za national. Eze guanga. Eze tambu zangi guanga. Kilomite mituale vili. Netu wakakuba kukulasi. Kakaga mubi na. Nure chifichari nolugendo lunene. Era omukulu oli abadde ayogera nti twewola sente tetwewola za kulya twewola za kukola mirimu sente ezo zetwewola zemuwulira tetuzewola nti tuziteeka mu nsawo tezisasula musaala sente ezo zikola mirimu zikola enguudo ezennene ze zireeta amasannyalaze ze zikola ddaamu ze zireeta amasannyalaze gali amanene ennaku zino ge mulaba abantu ate ge basala Banna Uganda newebuza kye tuliko. Sente ezo tuzewola lwa nsonga. Kwanga bwe kitaba kyo then kiba kitegeeza tulina okunyigiriza nnyo abantu baffe. Tubaggyemu omusolo munene tusobole okukola emirimu eyo. Naye gavumenti nga katwewole abantu baffe mpola mpola tujja kukola ki? Tujja kusasula. Sebo MP sente tuzewolera nsonga. Era tewali sente ne tugenda kwewola. Netugenda oba mu state house oba uwa netufuna party aha ziba zaki zakola mirimu kati ng'oluguudo lwe mbagambye luwero butalangu twagala kola luwero butalangu butalangu kapeka kituma sente tuzirina nga government tujja genda tukole ki twewole oluguudo lwe mbadde njogerako kira kasanga kimatuga olugendo okuyitamu okutuuka ensangi era nalwo sente tukola ki tuzewola. Nolwekyo ze twewola, kye mba mulondoola, era nze kye nsabamu ababaka. Ababaka kye mbasaba, kye mba mulondoola, bwe tuzewola, zikolera ddala ekyo, kye tuyita value for money. Ekyo kyokka kye mba mukola ki? Musaako essira. Sente bewola miliyoni 15 zaakolera ddala omulimu ogwo. Awo nze munteeke ku nninga nga minisita, sente ze twakuwa, tulage kye zaakola ki? Zakola. Naye okwewola, sinza bali mante government ejja kukola ki? Teri government etewola mabulira n'aba America bewola. Government ya America yesinga ebbanja mu China. Nene, naye ate yewola mbaki? Musi yona.
Singo mwenene musiona. Na ya tewala mu China. Tewali government tewala. Na ye chukuru, tuzikoze sezaji. Mpala ayongera kubera congested. We mtu ulamu cabinet. The congesting Kampala is on land only. Developing wachiswa. Echolo chililema. Tuja kubera. Weyanze ngena nembala weyonga baluwana. Nga baluwana mchibuka. Ate. Bajaba mune wakoma weno. Basuze wafu. Na yetu lemedo kuteke kera abantu abali mchibuka. Netudira. Netugano kulabidira wachiswa. Wetuwa nga tubera ne capital city. Nga ate ise modern slam. Norecho zensaba. Ngotude mu cabinet. Wategeleza watu singa konti batu yambe wachiso wajwe priority esobolo kubanti ekifana ncha Uganda chivayo bulungi tuline ngudo nyingi nyo ezamakuru ngatezo ngero kujajja mu highway tukusaba natete nakauka kisubi kasanje lutekebwe ku mwanjo musabala yafuka musabala situmanyi lwaki ekole bwana SPD yayo na yeri nga ya kovu.